Sì. Aisa wasajia kabaka zikiriza wamuna watu waki tutu kuyoze yoze wamuna na wakasa wasajia wakutuka kumatikia agomoro jogo kumeno mnana saa wasajia pe mwagetu olisa wakakacha pe ishtaina mwendo. Kabaka Foundation kakati erina entegeka z'okukulaakulana tusuubira okukulawo amatabi mu mawanga amalala mangi nnyo South Africa nabannaffe mu Australia nebannaffe ab'omu Sweden nabo beetegese okukulawo.